Tetumuwulira. Mukulu Kafeero, olina Skype? Kubanga ebigambo byo tubadde tubyetaaga nnyo. Wooli tolina nanki? Naye tebirina kyebitugasa nga tetubiwulira. Wangi? Mujja mutereeze mpola mpola, mutereeze mpola mpola. Anti musiriikirire tusobole omufuna. Eh, kale katusiriikirire. Mbe bagumiikiriza. Mbasaba mbe bagumiikiriza, tujja mufuna. Omanyi lwaki tompulira, ssebo? Alo? Sebo, kantereeze. Kubanga oba simanyi oba bali oba tulinga abali ku conference call oba sikitegeera. Eh, olina nakano, olina Skype wooli? Skype byonna byonna mbirina at my disposal, naye kyembadde njagala okumanya, essimu yennyanguyira. Skype terina mutawaana senga ogirina walimbulidde n'ologinga in, netusobola okweyingiza, ojja kuwulikika bulungi. Skype eri etya, ssebo mukama wange? Ngiwandiike wansi wa? Eyaffe eri Ngabo ya Buganda, Ngabo. Okay, kale nja kuddamu. Kati gwe eyiyo eri etya? Kubanga nina Kanziremu, ngenda kuddamu, ngenda basindikira invitation, then nja kuba mbafuna wano. Kale kale, ssebo. Ngabo toteekako, towandiika engabo, owandiika ngabo yokka. Ngabo ya Buganda, si ngabo yokka. Bannange, nga tugenda mu maaso n'ekyoto, omugugu gwe twazze nagwo, tufunye obujulizi, tulina obujulizi, kubanga twogera ku kigambo ky'obubbi, twogera ku kigambo ky'obubbi n'okubeera nti tulowooze nti abo abantu aboogere bulungi, enkya we bunaakya ddala balina kye bagenda okuyamba Obuganda oba obukolera. Kati tufunye ebiwandiiko, tulina bwino omutuufu n'obujulizi obwo. Kati n'omukubi omulala abadde yeeyongeddeko okutuwa obujulizi obwo, katumulinda ajje. Akazindaalo kabadde ne mukulu inginiya, naye mukulu inginiya okyalina byotwongerayo? Nange ekyoto kigenda bwe kiti, ssebo mwami Haruna. Ekyoto kitabula. Ayagala okwogera yagamba nti musimba wakati. Esebo, wasimbizaawo omuntu akati n'ogamba Naye nkamusimbya, naye akatandika ate nawe ekyokoze kyekimu. Talina, tewali yabadde ayansimbisizaawo kati, naye gwe obadde onzuuza, kubanga omusajja Lukandamanda ono tulina okumukwata obuvumba amavumbavumba. Lukandamanda bw'omwogerako ng'atandika okussa ku website ye, ng'atandika okugamba nti abo bambega babagula. Kwegamba professional, mulimu gwakola agumanyi. Naye nga musajja mubbi, musajja mubbi nnyo. Bannange, abantu abawulira mukitegere, musajja mubbi, yanziba ssente z'omwana wange, atabbye n'abantu abalala bangi. Kati abatusindikira email boogera bulungi, naye basajja babbi, babbi, bakozesa obulumi bwe tulina ne babba abantu. Kyekintu ekinkabya amaziga. Omusajja Lukandamanda, oli mubbi, oli mubbi nnyo. Senga nina obuyinza, nandinagidde omuliro ne gumwokya omusajja oyo. Muntu mubi nnyo nnyo nno nnyo. Kati bannange, mmaze, n'abalala muteese. Bannange, ekyoto twazze n'omugugu ogw'obubbi nga tukuba akafaananyi. Abantu tujja kutunula ku side zonna. Wabaddewo okulabula okuba Lukandamanda, tutunuulire n'abantu be babba. Lwaki tetuddamu mabega ne tulowooza? Kubanga tulina ekigendererwa ekyannyaffe Buganda, obulumi, abantu, ebikolobero byonna ebikolebwa mu nsi yaffe mbiraba. Naye kati tutunuulire abantu abalina ebigendererwa byabwe, tuziyite target, nga bo Buganda. Tuvudde emabega nga tugamba nti Buganda bagifudde kyakwesigamako, bagifudde kyanfuna, bo babeere bulungi, naye nga bali bulungi mu musaayi gw'abantu abayiise, mu maziga g'abantu abakaaba entakera buli lunaku. Ani asobola okwongerezaako awo? Kubanga abantu abafudde Obuganda okubeera nga babukozesa bo, nga bagamba tekijja kubeera ku Balukanda bonna bokka, Emmengo gyekiri. Emmengo bakyetisse, sente ezasondebwa ku masiro zalagawa. Kati tutandise okuguumazibwa kutulwa eno, naye ng'abantu twakwata sente ne tuziteekayo. Bwe bubbi bwe twogerako, naye obubbi buno ng'omusaayi mu nsi yaffe guyiika. Waliwo omusaayi ogw'ekimomozo, bantu babatta. Abaana abaganda be basukuma okugenda e Somalia okubeera nga babattirayo. Ebyo byonna tulina obitunulamu, naye abantu abakulembedde ekkubo lino lye tulimu okulaba nga tutandikawo kyekigenda okuyamba abazzukulu baffe n'abaana baffe. Naye omuntu n'agifuula nti ye bizinensi n'akwata ne maaso. Tusooke tumanye amaanyi ga Sitaani. Sitaani naye alina, naye tusooke tutunuulire abo abantu kwegamba aluka ebigambo nga biwooma nnyo n'omutunuulira. Kati n'owulira ab'emitwalo, owulira ab'emitwalo n'owulira sebo kwata akasimu ako. Atukubidde, twesime nnyo okuwuliriza. Sebo, tubulire amannya go ne wa gy'osinzidde otukubire. Sebo, nze nga bulijjo Kibandula Enzige Katende Sebito, nsinzidde wano mu London, wano mu kibuga London. Twesimye okuwuliza, ssebo. Nange njagadde bannange ne nzijeko ku kyoto obunnyogovu Ssebo, genda bulinga abali mu maaso. firiji. Sebo, ki kyotuleetedde oba otambula n'ekyoto kino ekiriko omugugu gw'osanzeeko? Alo, sebo. Sebo, ki kyotuleetedde ku kyoto? Nzize n'omugugu bannange. Kati nga kwegamba nga bulijjo era bwe twogera omusaayi oguyiika mu ggwanga lyaffe Buganda, abasajja batuli bubi, batusaanyaawo. Ebigendererwa byabwe nga byakusaanyaawo obuwangwa bwa Buganda, kubanga omuntu atalina buwangwa obeera slave. Ndowooza tulabire ku bannaffe bano Abajamayika, Abakaribiya ne ba Black Americans. Twogera nabo olukya n'eggulo, Bacaribbean, Abacanada, abaddugavu bakunnyonnyola obulumi bwe balina. Obulumi bwe balina, tetuyinza okulowooza ne tubalabaawo nga bavuga zi Mercedes, bavuga zi BMW, naye balina ekibaluma. Bulijjo omuddugavu wa wano bw'oba nga munyumiza bulungi emboozi n'egwa amakerenda, kyasooka okutegeeza nti nze siina linnya, bweweesiimye olina erinnya. Siina lulimi, bweweesiimye olina olulimi. Owulira abaddugavu bawano ebintu byebasinga okwegomba. Nagamba nze William Smith, that is a white man's name, sirina linnya lya jjajjange eyagwa mu Afirika. Kati kyekindeese bannange, omulabe, omulabe, kati omulabe asaddaako abaana mu Buganda. Ndowooza olw'okuba nkyogerako nnyo ekyokusaddaaka, kati ate kugamba bali mu kitande wange, basaddaakidde ddala ku ssomero kwennyini kwe nasomera primary school, gye nayigira okuwandiika erinnya lyange, gye bagendedde ddala ne bakwata omwana w'emyaka 12 namba baali nayi. Ndowooza nga bandaga nti ffe otwepankirako, ndowooza kati tunaatera okutuuka ewuwo mu nnyumba, ne bamusaddaaka ku kyalo Bugere. Era abadde abeera Vuma, Vuma waliyo ngisanga omuto. Era bannange, abantu bonna abampuliriza, abantu b'omu kitundu kyewaffe awo Enwaggube, mbasaasidde nnyo nankugamba mbakubagizizza Mukama. Ssebo, oba tetumuwulira. Naye tujja kulwana. Awo, ssebo. Tebajja tutiisatiisa, tebajja tutiisa. Ssebo mwami Haruna. Tujja kulwana. Era omulanga gwe tukubira Bantu people mu Great Lake Region gunaatera okwanukulwa, oba abatiisa tebamanyi. Naye ekyewunyisizza ennyo, bwe bamaze okusaddaaka omwana oyo namba baali naiti, Mukama amuwummuze mirembe, embeerera eyo eya Katonda. Ndowooza twagala etulwanirireko, nayo bazzise mangu nnyo ne bagenda ku kyalo kye bayita Kibitamo. Ekyalo Kibutamo, Abaganda mwenna mwetoolodde Buganda yonna, Omuganda yeeyita Omuganda alowooza ekyalo Kibutamo kyeki ddala nga weeyita Muganda. Njagala ogenda osome ebitabo, sigenda kyatula kati. Ekyalo Kibutamo kitegeeza ki mu Buganda? Ne bagenze ne bafunayo omusamiriza nti kirabika ono yakoze eki, yasaddaasa omwana. Era ne bayita poliisi, kumanyiza obujagalalo, omanyi bo balina engeri gye bayisaamu information yaabwe, ne bateekamu abantu abatuuze emubiro. Kati bo intelligence yaabwe baagibasomesa nti ku kyalo. Bannange, nsekewo kati awo tusooke tulabe engeri tuwuliriza, kubanga tetugasa okuba nga tutudde nga naye tetulina kye tuwulira.